awo nyine wetu chali umeza agamit no praise God our lovely pastors. My question is it real possible to preach that Jesus is gospel before God reveals or tells you to do so? Choni chibera awo ndabye wansi wanonga ayongeddeko nagamba, and also is it okay to preach the gospel in bars? Okay. Kakati ekintu kye bayita okubuulira enjiri tekiriiko ndi osooka olinde paka nga Mukama akedde n'akugamba nti golokoka. Enjiri mu Bible it was a great commission, kwegamba mulimu Katonda gwe yatuwa fenna nze naawe Lillian, Mukama yatu ebyawandiikibwa byo biri clear nti Katonda yatutuma fenna tugende tubuulire enjiri. Mu Mako esula ya 16 ndoza katandikirawo, mu Mako esula ya 16 olunyiri olwe 14 tugenda kusoma mpaka olunyiri olwe 18. Otuseho mama yangu wako. Tuli mu Mako esula ya 16 okuva ku lunyiri olwe 14 okutuukira ddala ku lunyiriri olwe 18. Bayibuli etugamba bweti, agamba nti oluvannyuma n'alabikira 11 nga batudde ku mmere n'abanenya olw'obutakkiriza n'obukakanyavu bw'emitima gyabwe kubanga tebakkiriza abaamulaba ng'amaze okuzuukira. N'abagamba nti mugende mu nsi zonna mubuulire enjiri ebitonde byonna. Akkiriza n'abatizibwa alirokoka, naye atakkiriza omusango guli musinga. Era obubonero buno bunaagendanga n'abo abakkiriza. Banaagobanga emizimu mu linnya lyange, banaayogeranga ennimi empya, banaakwatanga ku misota, bwe banaanywanga ekintu ekitta tekiibakolenga kabi n'akatono, banassangako emikono abalwadde nabo banaawonanga. Obubonero buno bunaagendanga n'abo abakkiriza. Banaabagambye mugende mubuulire enjiri ebitonde byonna, ate buli gwe mubuulidde bw'amala nakkiriza immediately nga Mukama akimuwa eky'okutambula nga bw'asanga abalwadde nga bawona, bw'asanga asimanyi biki, kwegamba omulimu gwa Katonda gulina okweyongerayo buli akkiriza buli akkiriza buli akkiriza. Pastor Nyambako, kigambo kino tawaanya, mugende mubuulire enjiri ebitonde byonna. Bw'oyogera ebitonde byonna kisukka ku muntu, n'enkoko kitonde kya Mukama, n'ente kitonde kya Mukama. Awe supposed okubuulira ente enjiri n'ogisanga n'ogigamba gwe mo Yesu alokola era awonya, oba boba bina kuwulirira mu ffinga tu, I don't know. Kakati Lillian, enkoko teyina mwoyo. Ente teyina mwoyo. Bwe tulokoka emyoyo gyaffe gyegirokoka. Songa zote byatula bulokozi. Byote byatula bulokozi. Byo biyina mubiri. Enkoko eyina omubiri naye teyina mwoyo. Omuntu yekka ye yafuna ekirabo nti yaweebwa omwoyo. Omwoyo wa Katonda yamuweebwa kubanga omuntu ye Katonda bwe yali amutonda yamutonda mu kifaananyi kye. Enkoko teyagitonda mu kifaananyi kye, therefore Katonda teyagiwa mwoyo. Ente teri mu kifaananyi kya Mukama, meaning Katonda bwe yali atonda ente teyagiwa mwoyo. Pastor, ujja kunsonyiwa kubanga bw'otugamba enkoko tezirina mwoyo biki biki ebyo byonna. Yes, zinza okuba tezirina, nze sizikeberanga. Naye Bible yogera n'egamba nti olaba ndiise ennyonyi ezitasika, ezitakungula, zitalina materekero. That means nti yazitonda azisaako omwoyo, azisaako omwoyo era azifaako. Of course, kubanga ye yagiwa obulamu. Tebigenda tuvunaanyizibwako mu ggulu nga tutuuseeyo. Nze kye njagala okuzzaamu amaanyi, ebitooke ebiri ewuwo totawaana kubibuulira njiri. Byo Katonda yabikola bukozi nti biyina amagezi Katonda ge yabiwa.
bitegeera Katonda, enkoko etegeera Katonda wayo, embuzi etegeera Katonda wayo, naye ate teyina mwoyo gulokoka. Mponyeza. Ontegete. Nazi zine naku ezo oluvanyuma nensujubu nayo. Njisanga njogera na yu. Njigambo wae. Naye ate weuni. Naye okimanyi nti ebitonde bitegeera Katonda. Bina senses ezitegeera Katonda wabyo. Chivula baba kuganti mugulu n'omuddo gusinza Katonda. Kankuwa olunyiriri. Mpa. Sijja kutawana na umanyi. Oli muzibu nyo. Siri muzibu na mpa. Penyiriri. Kali tuduke mubalumi esule yeyo munana. Umanyiriri. Ulabe ichiriwo. Otuseo. Hey, to what? Tuli mubalumi esule yeyo munana. Tugenda kusoma olunyiriri olwe kumi n'omwenda. N'olwabiri. Alright. Otegere chengu gamba. Bible egamba bweti. Kubanga okutunuulira ennyo okw'ebitonde kulindirira okubikulirwa kw'abaana ba Katonda. Kubanga ebitonde byateekebwa okufugibwa obutaliimu, si lwa kwagala kwabyo wabula ku bw'oyo eyabifugisa mu kusuubira. Nti era ebitonde byennyini nabyo biriweebwa eddembe okuva mu kufugibwa, okuvunda, okuyingira mu ddembe ery'ekitiibwa ky'abaana ba Katonda. Kati olaba, ebitonde birindiridde okubikulirwa kw'abaana b'abantu. Kwegamba Luusi bitwewuunya Lillian. Nga biri abanga omwana wa Katonda, oyina okubanga oyina obusobozi obwetuusaako, kubanga Katonda bwe yali atonda omuntu yatuwa obuyinza okufuga ebitonde byonna. Engege, empuuta, enkoko, buli kimu kyonna. Kati oluusi bambi abaana ba Katonda tetutegeera bintu bino. N'otolagira ngege kujja, n'otolagira bintu kujja, naye ng'ate weewuunye biwulira Katonda. Okimanyi nti ne ssente zigondera Katonda? Ebitonde bigondera Katonda. Kati mbu bitunuulidde era birindiridde okubikulirwa kw'abaana b'abantu, naye abaana b'abantu ate tetumanyi. Obeerawo n'olya mukene. Naye ng'osiibye ku kyakyo osaba, naye nga wandibaddeko olw'obuyinza bw'oyina wandiragidde ssente ezigula enkoko n'ezigula empuuta. Era empuuta etuula ku mudaala ng'erindiridde okubikulirwa kw'omwana wa Katonda mulokole. N'ekulengera ng'ojja bw'eti n'etunula n'egamba nti ho, mulokole wuuyo azze okungula. Aba ali awo n'oyitawo n'osibira ku mudaala gwaki? Gwa mukene. Ate nga naye wakwewola. Tobikuliddwa nti olina mwana wa Katonda, olina okufuga empuuta ejje. Kubanga n'empuuta esanyuka nnyo ng'eri mu sseppiki y'omwana wa Katonda, n'etokotanga yonna esinza Mukama bw'eti. Kaakati eba eri awo atamanyi Katonda najja n'agamba nti mpakiro munaana tema bbiri bbiri. N'ayita ababooda bana n'agamba nti gwe gende Namasuba. Geti ya myufu ojimanyi, gwe gende mundeba. Kugeti ya black, omanyi wanti, gwe gende kajansi. Waliku nyumbe ya kalino, omanyi wanti, gwe genda. Kwe gamba, mputa ne genda anga yezi nze bweti. Nge judina ku. Sina chawo kuliobu bika bulangane karantini. Okitegedde maama? Naye nga tekitegeeza nti empuuta yatula obulokozi. No. Naye etegeera ebitonde biyina sense, etegeera Katonda, era nabyo ebyebinyonyi by'olaba bisinza Katonda. Naye omwoyo mu byo taliimu ng'ono owaffe, naye nga bitegeera Katonda waabi. Kakati ekintu ekirala ng'oggyeko olunyiriri luno lwetu tulabye nti okubuulira enjiri Mukama yatutuma ffenna tugende tugibuulire. Tuyina omwoyo omutukuvu Lillian. Tumukozese, tubuuze omwoyo omutukuvu asobole otubikulira oba okutubuulira wa gye tulina okubuulira enjiri. Era njiri kika ki gye tulina okubuulira? Kubanga tewali muweereza abuulira njiri atanoonya Katonda, obwo buvunaanyizibwa bwe okugenda mu maaso ga Mukama. Omubuuze Lillian enjiri enyuma nnyo, k'obeere muntu wa crusade, k'obeere ddowa, kuba kati tuyina enjiri. For example, waliwo ey'amakomera,
tuina enjiri je tuita doa tudoa eyo tulumba nju kunju tuina enjiri ya malwaliro tugenda malwaliro tuina enjiri yobutale tuina ya street tuina social media Lillian kuba kati enjiri te kyali kunju obacho bachi kati wonna wojibulirira era emirundi egisinga omubulizi w'enjiri oteeka okuba omuntu omusabi kubanga wakati mukusaba mukama atandika okwanjululiza programs zaina eri obulamu bwongo omuntu bwoba wa crusade nakugaa kati muserengete kati mwambuke kati mugende gundi kati mugende eno kakati mbagala kiyindi kakati kwaga ne mutambula nga mutambula okusinziira kukwagala kwa Katonda era nabana aba street bola babu mukama akera namugandi kukasonda walingo kirire kabusu wenkwagala oku street nkwagala wali ku round about ya sawa ya queen oyimirire ngawo obuli abamu Katonda asobola n'okugabuli Kawungeezi kubanga abantu baba bayita wochi banji so omubulizi w'enjiri gendo ononye Katonda va mukyejo Katonda akubikulire kiki ayagala engeri gyogendo kikolamu ugenda kikola mirundi emeka ate n'ekirala nga tetunalinda na mwoyo mutukufu kwogera tandika tandika ne kuchachi josabira tebabulira njiri amakanisa gabera ne programs z'enjiri tandika nabo tandika nabo bwebaga nti buli Sunday bwetuva kuchachi tugenda mu njiri lwaki tewegatta kuchachi yeyo genda obuze pastor u program y'enjiri yaffe wano eri etya kubanga kanisa zino onyemyoyo uwe waka wali otu tekono obulira enjiri abantu abo bobera na be waka kubanga tubera na boliri aningasi balukole wali oba gambie konti pana imulete wano kubutebi nine nsonga emikwano jokula na joku mulimu ochimanyi ntitiri ani abantu tukola kumirimu nyinga tetuagala na badna feba tekele ntitu walokoka muduka wotunda kumulimu mwake edieyo jokula mu wali otu deko atenga wali wawechi sera tuwe mtu ula mulwali ne mudaku chino katitu tugendo kuda yonge mbozi yeriwe ya COVID haba fude mfaje bafamu tunyumye vyo enjala yes enjala nga bwerumya abantu neje wakati yao lwaki tusula yedda kika ya tetano bagambe nno bannange ebyo byonna byabaddewo ne bannange era nze nalowooza ne nga nti ekisinga obukulu bannaye tudde eri Katonda lwaki tutandikira awo kugamba enjiri tuleme jiri mitinga kubanga by the way n'obwobanga kati okuba crusade tekikugana kusanga wa boda n'omubulira njiri tekikugana kusanga oyo ogenza ogulako ebintu ku dduuka n'omuwaayo eddakiika bbiri oba ssatu enjiri teriiko kugamba ogyeko eno eri specific gye bakuwa oluusi tusuuka nawo omuntu omusanza awo kukuba ofuluma geeti n'omugaa mujeebale Yesu wamukkiriza kati eyo nayo olinze kuloota iyo teweetaaga kusooka kuloataonooba ofuluma geeti awo of course waliwo byajjo tugamba nti genda wano naye ne bw'aba tannakugamba omubulizi w'enjiri tabula waatandikira kuba ye buli lwalaba ekitonde ky'omuntu eyo eba efuuse pulojekiti katulabe mu Ezekiyeri 3:3 Bible egamba etya Ezekiyeri yes 3:3 tugenda kutandikira ku lunyiriri olw'omusanvu paka olunyiriri olw'omwenda Ezekiel chapter 33 verse 7-9 Bible egamba nti nawe bw'otyo omwana w'omuntu nkutaddewo okuba omukuumi eri ennyumba ya Isirayiri kale owuliranga ekigambo eri akamwa kange kiikyo kimaze okufuluma oba wengo okulabula okuva gye ndi bwe ŋŋamba omubi nti ayo omubi tolirema kufa n'otoyogera kulabula omubi okuva mu kkubo lye omuntu oyo omubi alifiira mu butali butuukirivu obwe naye omusaayi gwe ndikuvunaana ku mukono gwo era naye bw'olabulanga omubi ekkubo lye okukyuka okulivaamu n'atakyuka okuva mu kkubo lye alifiira mu butali butuukirivu obwe naye ggwe ng'owonyeza emmeeme eyo ebigambo biwulidde mukwano yes so ebintu ekikwata ku njiri ate naddala sizoni gye tulimu Lillian kiseera ky'abantu kwenenya Katonda atubanja okutambuza enjiri ensi yonna abantu nga tubagamba kimu beenenye kubanga obwakabaka bwa Katonda bunaatera okukola ki bwobusembedde ebyaddala bassebo ne bannyabo
faba yingira kumunse yomoyo ekiseera kyetulimu kyabantu kwenenya kuchuka kudireri Katonda. So ekiseera kyetulimu kitegeza kya kugolokoka, kozesa omubiri gwo, kozesa amagezi agogoyi n'obuulira enjiri, kozesa sente z'oyina ziteeke mu njiri, ofiisi eyo gy'oyina, abantu abamu tulina ofiisi nga it is such a public office ng'osisinkana abantu bangi, kubisa bu flyers obateekeko Jesus is coming back soon, repent. Lwaki bw'osanga buli muntu gw'osanze lwaki tokamuwa? Kitwala ddakiika mmeka okuwa omuntu ka flyer? Just a handbill. Nze kubo nze mazime era nze bulamu. Injiri oba togimaze? Yawedde dda. Injiri oba wagimaze dda? Lwaki tobukola? Ogende ng'obusindika. Musumba nze gyembeera waliyo ebisaakaate. Lwaki togenda okasindike konko na bakonkoni? Ogaye bannanga akapapula kano. Mukabaleetedde mu kasomeko weeyongereyo, ekyo kitwala eddakiika mmeka? Tubuulire enjiri. Kati kiri kyabuuziza nti ate mu bbaala, ate kaakati mu bbaala abantu abaliyo bo tebaalokoke? Amaaso gaba sonsomose, naye munnange kye bayita ekigambo okivangako. Omuntu ne bw'aba mutamiivu, osobola omubuulira enjiri n'akola ki? Era Katonda bw'akutuma n'agamba genda mu bbaala, golokoka, keera bukeezi, osabe, obambule, omwoyo mutukuvu akusookeyo. Abasumba bali awo naye nga baalokoka batamidde. Batamiivu bameka? Abaali abatamiivu ati mbujulizi bwe nina bwa daddy wange wano, daddy Tom Mugerwa. Gwe towuliranga ku bujulizi bwe, bwe yayingira Akayanja ka Kabaka, man of God. Kyokka ng'aliko okuyigibwa. Man of God nga ensi tesobola kumanya nti anointed man of God yali mu Kayanja ka Kabaka. Oba okitegedde? Kakati yatugambako olumu yagendako ne mu kyaki okumusabira, ne bagamba muyimirire muwanike emikono naye nga balansi weeri. Abantu ba musajja naawe tereera tereera, naye nga ensonga zaatabuse. ng'amaaso gamusonsomose. Kati olwaleero oyinza okumugamba nti maaso gamusonsomose? Kasagolesa eby'obujulizi. Tuli ku bujulizi, ate bujulizi bwe tobumanyi. Naye kaakati njagala nkuwe example eri live. Kati olwaleero bw'omutunuulira, oyinza okukkiriza nti ye yali owa Kayanja? Kizibu. Olabira ddala nti waliwo amaanyi ago agasobola okukyusa omuntu n'akyukira ddala. Kaakati n'aba ebbaala munaye Mukama abeetaaga, era olwaleero abantu bangi be tulina nga balukuse naye nga babeeranga mu bbaala nga baali batamiivu. Yes, bambi tubabuulire. So tubabuulire enjiri, oli oba musamize oba muloko oba musi, yenna enjiri teyina muntu, kubanga Yesu we yafa ku musalaba yafiirira buli muntu yenna. Kaakati buli muntu yenna Yesu gwe yasasulira omutango, Mukama aba ayagala dde gy'ali, okuggyako abaana b'okubula bokka. Wow. Tweyanziza nnyo, tweyanzige. Kati yeekwasa weekwasa bibyo. Kubanga pasita abantu beekwasa. Mukama tangambangako kubuulira njiri. Naye bw'obadde oyogera n'ekyokubuulira njiri, siwuliddeemu ng'ogamba nti abasumba baabagamba bagende babuulire enjiri. Ekitegeeza ffenna abaalokoka kitukakatako okubuulira enjiri. Ate bwe tutabuulira enjiri, abalala banaalokoka batya? Ekyo kiwedde. Kati gwe gy'oli yonna ogenda kwetereeza, onoonye engeri gy'obuuliramu enjiri, oba osaba Omwoyo Omutukuvu asobole okuba nga akulungamya, osobole okuba nga mukwano obuulira enjiri.